Kikuba. Amiina. Mukama mulungi. Amiina. Wegonze nnyo. Kyebadde etya? Kyebadde era nga bw'ogirabye kunze ebadde nnungi. Abantu bange kasaba babeera nga basanyufu, nkimanyi ne Katonda abeera musanyufu, era ntwala omukisa guno okwebaza Katonda nga mpita mu bantu bange. Mwebale nnyo. Kino wakisuubidde? Katonda yampadde amaanyi, kyambadde ku mutima nti tandekererangako era tandekeredde. Okay. Yeah. Omanyi munnange, show eno ng'erangiddwa, abantu baavaayo bangi ne bamalamu amaanyi ne bagamba Mickey yeewanisa, abadde asaana eri Lugogo Cricket Oval ebiri 30,000. Katonda byebyo byakola. Katonda byebyo byakola. Basasudde 15 ku miliyoni 3 ku miliyoni 5. Tulaba nti Katonda w'amaanyi. Kati nze sobola kwesiga muntu okusinga okwesiga Katonda. Yeah. Okimanyi nti nno ng'osoose okukikola mu famire eyo Ekitiibwa ey'Abakyagulanyi oba ekitiibwa nnimbye? Ekitiibwa nkiddiza Mukama. Okimanyi Ogubeera naawe? n'omukisa gw'amaanyi. Mbadde sikimanyi nakimanyi. Eh, waani yali agikoze? No, mbadde sikirowoozaako. Nze nakola nga nkola kiva ku ntobo ya mutima gwange. Saakola ekyo kubanga osanga singa nakola ekyo nandibadde nkwata oluusi side endala, naye Mukama mulungi, nkitegedde ne show tuli ku show. Yeah. Turn up ebadde etya? Nga bw'ogirabye. Ebulabika bubadde butebe, si bwolabye? Ah, Eh. ebadde butebe. Ah, kati ekirungi ekibuuzo okizzeemu. Okay. Kaakati munnange, manyi omukulu Bobi Wine bamugaana okuyimba, ate ndabye ayimba ku stage. Eyayimbiddeko nze bamugana ze ebadde show ye, ebadde show yange. Najja n'abuuza ku bantu, abantu tebadde rally, okitegeera? Tebadde rally ate tebadde show ye, wabula nga mukulu wange tosobola kubeera bwoyita, osobola okukola embaga notayita taatawo kujja kwogera? Tunula eno. Nedda. Osobola okukola embaga notayita taatawo kujja kubuuza ku bantu? Nedda. Okitegeera? Ndowooza ate nga luno erujja nalwo era lujja lwe. Okitegeera? So mbadde sobola kutayita taata wange atali nti eyanzaala, wabula eyanzaala mu ndongo. Okitegeera? Muyigiddeko ebintu bingi, so abantu be bamukasa akubemu akapera, kirungi obaddewo. Eh, Abantu be bamukase. Be bamukase. N'ayimba. Ate ng'era akolera abantu Wadde munnange. ng'amaze ebbanga ddene nga Yeah, tayimba. era abakanzeemu katono kubanga ate singa asumuludde ate kyandibadde kiralamu. Okay. Kakati away from that, sente ezigenda ova muno ziragawa? Zange. Mukwano. Zange. Okay. Eh, nze siri bwana abayimbi abegira nti olwokuba njagala abantu sympathy okuva mu bantu ti bannange mumpe zino sente, zigenda mu bano, zigenda mu bano. Nze zino zange. Kakati nze bwe naamala, bwe zinamala okufuuka ezange, nzawo ne nnoonya ne ŋŋamba nti okay, neetaaga okuyambako kwoli, okay, neetaaga okukola kino, okay, neetaaga okukola kino. Yes, naye nga nze sirimba, zino mbeera nzikoze zibeere zange. Okay. Yeah. Kasemba munze waliwo abaali bamalamu amaanyi nga bagamba muli mu struggle, naye gwe owanise kivulu. Anti kati struggle guno mulimu gwange. Gwolowooza mulimu gwange kigo? Gwe olina omulimu okola? Mulimu gwe ki? Togulaba. Oli mu gukola. Kati lwaki nze obeera toyagala nkole gwange, gwe ng'okola ogugwo, ate ng'ogugwo sente ozifuna mu nze, ate nze toyagala nfunemu? Ate nze ŋŋaana. Wangi? Nze nkugaana. Anti kati ogambye baali, so abo abakumalangamu amaanyi tobatunuuliranga, kubanga babeera bakumalamu maanyi kuzza wansi. Tunuuliranga nnyo abo abakusitula okuzza waggulu, kubanga be bakwongerako. Abakumalamu amaanyi babeera bakutoolako. Amiina. So abo nze sibalabamu naye era saabirabanga. Okay. Yeah. Tweyanze nnyo. Kulakanyuzizza ku voice. Okaabye. Ah, ah, Katonda ankoledde ebintu bingi. Katonda ankoledde ebintu bingi. I'm so emotional sometimes, weekanga kiyiseewo, naye ate era nze ndi bad man. Yeah. Ah, si kyegyo munange, bw'ojjukiramu Katonda gyakujje, zino zibadde myaka 15. Eh, ne mu myaka 15 egyo nagwamuko ate nenziramu nensituka. Tulaba nti Katonda wa muwendo, nina bingi byendabye, nina bingi byempiseemu, okitegeera? So Katonda wa muwendo nnyo. Yeah. Levixone abadde ku stage n'agamba nti essaawa yonna oyinza okuva eno nodda eri nodda mu nnyimba za gospel. Nze era nyimba gospel. Wali ompuliddeko nga nyimba oluyimba oluwemula? Eh, nze gospel mutegeera nti lwe luyimba oluzzaamu amaanyi, lwe luyimba olubuulirira. Ne bwe mma nkubuuliridde nti tokuba mukyala wo, temulwana, kitegeeza that's the gospel we need, okitegeera? Azzaamu amaanyi kubanga tuli ku nsi, naye ate n'eza Katonda era nziyimba, ate ne byennyimba ebyo Katonda byayagala, kubanga Katonda atuyigiriza kwagalana. Tulina ebbanja ffenna lyakwagalana, kyekirabo Katonda kyawaffe abantu. Okwagalana kyokka kyekitugatta, kyekiraga nti Katonda akola mu ffe. Okay. Eggaali yo- Osanga ebadde kuteeka ku pressure. Sina pressure. Kale kyonna kiki? Nze abadde agitadde ku pressure. Gwe wabadde agitadde ku pressure. Ki ekiddako? Ki ekiddako? Kakati omutabani wange ono Romeo agenda kuwummula wuuno. wuno Romeo, bambi mukasasire kabadde kalwadde chicken pox yakalumye. Katabani kange is my first born, is a great footballer, era bwe wabaayo eyo club ez'akabi bane mujje mumpe ku majja, mutabani wange ajja abakubire, kubanga yagenda baali bamututte mu team the first time, omulundi gwe yasooka okulinnya ku mupiira n'akuba PSG goal ne bazanya ne baqualifyinga, n'akuba ne Juventus goal ne bagenda e Denmark, ne bamuyita ku ttiimu e Denmark n'amalira mu kyakusatu. Ebifaananyi mwabira, musobola okuddayo ku gundi. So teyatwala side yange. Yatwala side yani? Teyatwala side yange, wabula yatwala side ye, nga nze nange bwe natwala side yange. So Mukama kusaba, mwana wange, nkwagala nnyo, Mukama akuwa ebisinga, ate omanyi Katonda akkiriza. So ffe abayimbi tulinamu abayimbi babiri abalina abaana abakulu. Tulina Bebe Cool, tulina Romeo. Gwe nga taata, gwe oyinza ogenda musupportinga in Kyonna kyeyeetaaga. Nze nagaana, namugamba nti nsobola okutwala yaŋŋamba lumu, "Daddy nange lwaki tonnenyisa ku nyonyi?" Ne mugamba, "No, I don't give fish, but I teach how to fish." Okitegeera? Ne mugamba nti njagala olunaku lumu olinnye ennyonyi nga gwe ogyerinnyisizza. Era nebaza Mukama nti the first time we yagirinnya yali agyerinnyisizza ku kitone kye. So ekitiibwa tukiddiza Mukama. Neneebaza muganda wange Os, ye muyimbi eyangulako emmeeza mu bonna. N'abalala sigamba nti tebansupportinga, kubanga bangi bampositinze, banangiddeko. I love you, brother is a very talented man. I was impressed. Yeah, man, blessings, Kyakabi nnyo. blessings anytime. Kyakabi. Mwebale nnyo. Ntwala omukisa guno okwebaza mukyala wange Pauline Kemigisha, yakoze bino byonna. Mwagala nnyo, sina kirabo kyenyinza muwa kirala okujjako okumwagala ya. Amina. Yakoze bino byonna, nzalidde abaana abalungi, akuliza abaana abalungi, bino byonna. Kakazi katu kabadde katuula wansi ne kabigira day and night, yasuze wano kyokka ate essaawa eno bambi n'omwana waffe mulwadde, naye era najja obwedde avuga n'agenda mu ddwaliro n'akomawo, yasuze mu ddwaliro. So mukwano, I love you so much. I don't know, Mukama yaba akumpa, oya, Mukama yaba akumpangaliza, akuwe omutima gwe kye guyayanira. Nkwagala Guyayanira nnyo, gwe ate nnyo, guyayanira nnyo, mulala. nnyo, nnyo, Good nnyo. night, mikwano. So Mukama abankuumire. Mwebale mwenna abazze, basiponsa bange, bannamawulire, muli basiponsa bange, kubanga singa temubituusa ku bantu, singa Olinayo tebabiraba. extra? Extra zigenda kujja, naye kati ate ngenda zikuba matanka, nenyinza okubako e Germany, ate nekubako e Puerto Rico, nekubako e Masaka. Omusajja Anti ono. nzira eno, nzira eno, tobimanyi. Weeyanza, ssebo. Bane mbaagala nnyo, abatokotoko mumpulidde. Boy, blessings banaye, mwebale, mwebale nnyo. Kati kano Romeo, tugenda kusula mu Serena leero.